eyayise etteeka erikugira abaana abasabiriza ku nguudo erya KCCA Child Protection Ordinance 2022 ne litongozebwa okussibwa mu nkola. Mu tteeka lino, abasirikale ba KCCA nga bayambibwako poliisi bakoze ebikwekweto ku nguudo z'omukibuga ez'enjawulo naddala eziriko ebitaala okuli Jinja Road, Wandegeya, Lugogo bypass n'endala okufuuza n'okukwata abaana n'abakyala abalina abaana nga babakozesa okusabiriza ku nguudo era okukkakkana nga 26 bakwatiddwa. Wabula abasinga obwedda bagobagana nabo era abamu balabiddwako nga booza ne ku mmunye nga bwe bagenda batolotooma okutuusa lwe batadde mu mmotoka. Abalala babalesezza engoye zaabwe kyokka era waliwo abeemuludde ne bassaako kakokola tondeka nnyuma. Obwedda buli abakwatibwa batwalibwa e Nakawa ng'eno gye babakuŋŋaanyiriza oluvannyuma ne baddizibwa e Napaka. Napaka eri mu Karamoja, mu kitundu kya Karamoja. Mwe tugenda okubatwala waliyo center gye bayita Cobrin, eri Cobrin eri under oba ebeera run by Minister of Gender ye gimanaging. Mwe tugenda okubatwala tubategekedde emmere buli kimu bwe kiri twabitwala week ewedde. Amyuka akulira ekikula ky'abantu mu KCCA e Godwin Gumisiriza ategeezezza nga gavumenti bw'etaddewo enteekateeka y'abaana bano be bajje ku nguudo nga bonna abaddiziddwayo e Napaka baakudda mu masomero n'abakulu batendekebwa emirimu gy'emikono. Wajje bava mu maka gaabwe basobole okubatuza mu maka gaabwe basobole okugenda n'omu masomero kuba abaana bano balina okubeera nga bali mu masomero. Abakulu Kobrini egenda kubawa chance okubasikiringa oba okubayigiriza emirimu egy'emikono basobole okubako kye beekolera. Alabudde abaleeta abaana bano ku nguudo okusabiriza ssaako n'abo ababawa ensimbi nti balye kamanye ng'akoza n'owebbwa kubanga etteeka lya kubakwata. Omuntu yenna ng'asangibwa nti ayamba omwana okujja ku street abeera n'omusango. So gye bujja mu maaso awo tugenda okuba nga abaana weewaawo tubajja mu street naye ate n'ekirala n'ababa eddinga okubaleetako nabo tubatwale mu mbuga z'amateeka. Okusinziira ku KCCA, ebikwekweto bino si bya kukoma leero. Ugenda maaso nabyo buli lunaku okutuusa ng'abantu bano bawedde ku nguudo. Anti ssemutego tegumenyeka mugongo nga kye baagutuma tegukireese.